Mbadde wano ne nzijukiramu ebigambo bino bye batugamba nti essimu y'omusajja butwa, tokebera ssimu ya musajja bw'oba oyagala emirembe. Ne ndowoozaamu kati omusajja mu ssimu ye buba nga mulimu okukupulaningira okukutta, kyokka nga togikebera. Mpulira nga njagala ekyo nakyo tukimenyewo, ekyokugamba nti essimu ezo butwa, simu tuzikebere, oyinza okutaasibwa, muyinza okubaamu olukwe, either olugenda okutta oba olukwe olugenda okwavuwaza oba okulyamu olukwe essaawa yonna nga alina kyateekateeka naye nga kikulyamu olukwe. Mbadde nsaba essimu kati tuzikebere, oyinza okuba olina kye Mukama ayinza okukuyamba n'okebera essimu n'obaako kyotaasibwa. Kebera essimu, mukwano agirina kati, kebera, kebera essimu, toddamu ebyo simanya ate maama yagamba, senga yagamba, simu y'omusajja katungulu. Nedda, kebera essimu gwe otaase obulamu.